ne mukama waffe Lady Maureen tukulemberemu tufune ebifaananyi nenga tusanyusa okubalaba mwebale kujja emyaka 20 ejja Lady Maureen Saloon kitegeeza experience, kitegeeza bukugu, kitegeeza bumanyirivu. Lady Maureen Saloon myaka 20 gye tujaguza olunaku olwaleero nga tuweereza. Tuli Mengo kasotuka ku Saapolo Kagwa opposite ojja kulaba ekizimbe Lady Maureen Saloon ojja kugiraba byonna weebiri. Tuyina tuyoyota ensusu, enviiri, enjala, ebigere, abayina emikolo okwanjula engoye ezaffe ezigendera mu buli buwangwa tuzirina. Gomesi eza buli kika empya eziriko zonna ojja kuzifuna ku Lady Maureen Saloon. Tuyina ezaaliko kati tuyina empya eziriko, kitegeeza oyitawo buli oluvannyuma lwa bbanga n'okeberako osobola okulaba nga sitooko gye walaba omwezi oguwedde eyo tekyaliwo, kati tuyina sitooko mpya. Erimu abagole ogenda kukola mukolo gwo olabike nga gwe mugole, kibi nnyo okuba ku mukolo gwo ng'ate abagenyi bakusinza okunyuma nga gwe bannyonnyolera nti oli ye mugole oli ate mbadde mayi emperekeze nti ye mugole just emperekeze ate yapangisiza wa Lady Maureen ate ye omugole neyeeyiiya. Kati omugole yambala ofaanane omukolo gwo, gawuni zonna eya chachi changing gown zonna tuzirina ku Lady Maureen Saloon. So kitegeeza abakyala twabakolako. Abaami tulina saluuni bye muwozaamu omwami anyirira mu nsawo tebikyakola. Nyirira mu nsawo nga sente ozirina ninga naawe wonyirira mukyala wo takunnyonnyolera bunnyonnyolezi. Mumulabira omwami wange nebambi alina omutima ayagala abantu. Gendayo ba student mwagende babakuba ekifaananyi. Father mukama wange tulina abayizi be tuyigiriza. Baba no wanabuka bajje basembe bavuge ekifaananyi bayizi mwambuke. So lady choko kike muziro male akalango ko musajja wa video. So gawuni zonna tuzirina. Abaami genda bakusala akaviiri, abayizi mwangu speed genda bakusale enviiri, genda bakoleko facial, enjala nawe olabike bulungi obeera omwami ow'omulembe omutebi ng'oli ku UBP. Okitegedde ofaananayo ng'eri ku UBP ye Lady Maureen Saloon wali Emengo opposite Saapolo Kagwa ng'okutuuka ku Sherobot ojja kuotufuna bulungi nnyo. Erimmwe abayina emikolo nammwe abagala okunyumamu ebintu byammwe oyagala just kunyumamu bunyumyawo onyiizeemu bunyiizaawo n'ogamba naye bannaye babaana bempeerera kanfiseeko zino ezifisse kasita mbaweereddeyo waafu naye ngende neeyagalemu ng'obaweerayo waafu n'akapapula pulizaalaawo nga bo bagenda ng'ojja mu saluuni nga weeyagala ng'ogenda obbakyalira ng'olabika bulungi. Kitegedde saabazadde mweteekemu ku ssente, abaana temubeesibaako nnyeno ttaamu gye bagendamu si yakuyita teri nnyo siriyasi. Terasa nnyo ku pressure. Organizing committee twambuke. Ta engineer scout ali musajja muzimbi era ekizimbe kyaffe ekyo kyolaba mwe tuli akiyinamu omukono gwa maanyi. Scout era obalaba bakambula kisiko. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall? It's awfully chilly outside when there's no shelter to hide. When everything is a lie, you'll find that out in some time. But when the things on your mind are all considered a crime, communication aside, we'll all just fight till we die. Is this an argument or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises. Or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me
back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. I know that things seem bad, but they could be much worse. There's always someone else who has a greater curse, a greater thirst, a hunger, pain, and mercy. Just find whatever you got and try to be thankful first. I wanna feel again, I need a couple friends. I never really understood just how the story ends, but I can feel it's tense, don't know the consequence. The volatility of life, my only confidence. Is this an argument, or just the start of it? Either way, I don't wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking